Embera mudwaliro ya government ya Kibuku Health Center 4 Kibuku eyunguleziga ngabanakazadde bazalira kubiwempe ekiyinza okulwaza abaana bazalibwa kyokera nga lino eddwaliro ekkulu erijjanjabibwamu abantu mu kitundu ekyo. Ebyobulamu mu disitulikiti y'Kibuku kukyali kusomezebwa kwa maanyi oluvannyuma lw'okubanga eddwaliro lya gavumenti lyokera eri mu kitundu teririna bikozesebwa nga n'abakyala bazalira ku ttaka ekiyinza okulwaza abaana be babazadde ne bannakawere. Tuzaala naye obuzibu bwetulina tetulina butanda, tuzaalira wansi, jjukira tetanasi mungu. Abamu ku bakyala be twogeddeko nabo bategeeza nti be beetwalira ebyokuzaalirako omuli ebiwempe. Tuzaala n'essaawa eno tuli kufuna obukalubu, tubula buliri, tubula butanda. Bamama balabiddwako nga batudde wansi okufuna eddagala nga kuno kuliko n'eyazadde abalongo. Omu ku bakulira eddwaliro eryo Catherine Arroyo akkaatiriza embeera embi gye bakoleramu nga n'abakyala abazaala olunaku bafuna bangi ddala. And we lack mainly, you know, maternity. We need gloves, and that is where we are finding problems with even the community. Kyokka waliwo omuzira kisa Caroline Katoko adduukiridde abakyala abazaala n'ebikozesebwa eby'enjawulo era n'abayigiriza n'okubikozesa. Olinga ekintu ky'okusakusakusa oba mali okiringa okigayite kusa omige pini ono era adduukiridde n'abakadde ku kyalo. Mu ngeri y'emu, abantu mu bitundu by'obule nga bagenze mu kifo kya Jogezi Recreation Center okufuna obujjanjabi obw'obwereere obubaweereddwa nannyini kifo ekyo, Ssaalongo Joseph Salim. Ne tugamba tulina okuddiza abantu b'omu kyalo kino abakifudde ki kye kiri n'okusinziira ddala abakadde be twasanga mu kyalo kino. Ne tubategekera olusiisira olw'ebyobulamu. Bano bajjanjabiddwa endwadde ez'enjawulo era ne bategeeza ng'obujjanjabi bwe bwakaluba ensangi zino. Abantu abamu tebasobolaga, baba batya, bagamba bajja basaba ssente naye bwe kibeera eky'obwereere kibayamba nnyo abantu ne beekebereza. Basoose kwetaba mu misinde kyokka nga buli muddusi abadde asooka kunywa ku mwenge nga n'abamu okubadde omuzungu baguyiye mu ngatto. Akulembeddemu okujjanjaba abantu Dr. Joseph Darous Kamulegeya ategeeza nga bwe bakizudde nti abantu bangi balina pressure era n'abakubiriza okwewala ebintu ebirimu amasavu amangi. Okujjako waliwo abakadde bonna betulabye bonna babadde ne pressure, so ng'ekyo kiraga nti pressure mu bakadde gy'eri. Ye Ssaalongo Joseph Sali ayogedde ensonga emitegesezza olusiisira luno. Abakadde gyeyongera gy'emyaka 40 okweyongerayo baba bafuna obulwadde obw'enjawulo obwo. Ne tusalawo bajje tubakebere. Tony Tumbia ne Abdul Mwange bakusakidde gulenno Crooked TV.